Asante sana ndugu. Kikundi gani ambacho ulikuwa unatumika ndani? Kwa M23. M23. Ni ya gani yenyewe iliacha unaingia M23? Ni yenyewe iliacha unaingia M23? Niona kaingia kuingia M23. Eh, nini yenyewe iliacha unaingia M23? Kwa juu ni bali sasa za prize tu ngome niende ngome M23. Sasa kaingia mwayo. Ndio. Wale kusansibilizia walikupatia kanini? Hakuna kitu. Hakuna kitu. Sasa ni nini yenyewe iliacha unatoka unajiripoti kwenye chama ya ANCDH bari AFDP inayoongozewa na General Jean-Marie wa Mshababu nane? Kwa hiyo niona tulikuwa na kufia bole na tuko bakongomani na tuko na kufia bole sasa na mimi nikajiripoti inge ku wenzetu. Wenzenu? Eh. Unatangazia nini watoto ambao wanabaki kule kwa M23 bari RDF wanaokufa kwa bure? Natangazia kwanza wanaezi kuya kabisa tunatumike pamoja kwa juu wako na kufia bole vile haiko vitu. Ndio. Eh. Chia gani ambayo yenye mlikuwa mnapata risasi, mavazi hata na vingine? Njia gani ilikuwa inapitia ndani? Ilikuwa inatokea Rwanda. Ilikuwa inatokea Rwanda? Eh. Kamanda yako alikuwa kamanda nani ambaye ulikuwa unatumika naye? Alikuwa Samuel Kiwembe. Samuel Kiwembe. Sasa unapenda chama ya General Jean-Marie wa Mshaba ikufanyizie nini? Mimi napenda nitumike nao, wanipokee, nitumike nao kabisa. Mimi niko mkongomani, sikufie bure, nikufie mwinchi yetu. Si mwinchi yetu. Unawezi ukaitisha hata na wengine wenyewe wanawakia kati ya ile kikundi ya upumbafu ya RTF M23 kusudi nao wakuje tujiunge pamoja kwa kupiga adui? Wanaezi kuya kwanza tupige adui kwa juu bako na kufia bure batudanganya ili niongo kabisa. Wanaezi kwa tupige kwanza adui tumfikishe kwa Rwanda. Tumfikishe kwa Rwanda. Eh. Asante sana uliguji nkwaniriza nategwe mukwanu gafe atugoberera era ngankujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo abayekera aba M23 wetwogera Kaweddemu da abayekera bana ba M23 bali mu bakuba bubi nyo okusinzira ku maulire agava mu gwanga lino area Democratic Republic of Congo chigambibwa nti ebikompola ebyamanyi bomu bagena masono kubanga Ebakasukidde abayekera bano aba M23 amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kulwanagana kukyagenda maso wakati w'abayekera ba M23 awamu n'ebibinja ebyenjawulo ebigenda maso n'okubanga birumba abayekera bano aba M23 kigambibwa nti ekibinja ekya Wazalendo kikozesa bomu ez'amaanyi okuba nti kizikasukira abayekera bano aba M23 kakati amawulire agavayo kigambibwa nti ekibinja kino kyaba yekera aba Wazalendo nga beegatiddwako amagye aga FARDC awamu n'abayekera aba FDRL abalwanyisa gavumenti y'eggwanga erya Rwanda bagenda maaso n'okubanga bakwatagana okulaba nti bakozesa amaanyi okulwanyisa abayekera bano aba M23. Omwogezi w'ekibinja kino ekyabayekera ba M23 amanyiddwa nga Bertrand Bisimwa yavuddeyo n'agamba nti yawandise ku mukutu ogwa X n'agamba nti amagye akeggwanga erya Democratic Republic of Congo awamu n'ekibinja ekya Wazalendo ekibinja kyabayekera aba FDRL n'abalala ab'enjawulo abasalawo okwegatta okulwanyisa abayekera aba M23 bagenda maaso n'okubanga bakasuka bomu mu nfo zaabwe awamu n'enfo omuli abantu abangi mu areas nga musulamu abantu. Okulanagana kuno kigambibwa nti kuze oluvannyuma olw'okuba nti ekibinja ekya AFC kyasalaho kuba nti kirwanyisa amagye ag'eggwanga erya DRC era gye buvuddeko mu nsisinkano eyabaddewo. Kigambibwa nti ekibinja kino ekya AFC kyabadde kitendeka abajaasi baakyo nga bano bagamba nti ke kaseera okujjako gavumenti ya DRC nga gavumenti yono omukulu President Felix Antoine Tshisekedi eyakawangula akalulu. President Felix Tshisekedi mu mulundi gwe ogwasooka okuba nga yeetaba mu kalulu gwalimu
2018 yawangula akalulu era n'alayizibwa nga president mu mwaka 2019 era Martin Fayulu yali presidential candidate wa opposition yavayo na muwakanya n'agamba nti akalulu kano yakabye era ngasigala agamba nti akalulu ako tekali free and fair. Omukulu ono yazze munatwa kwesimbawo omwaka guno gw'2023 era yawangudde akalulu nga we tuogerera essaawa yonna ajja kuba ng'alayira nga pulezidenti omujja ow'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Wakati mu okulwanagana okw'amanyi okuva mu opposition nga ba opposition bonna abaawakanye ebyavudde mu kulonda nga bagamba nti Electoral Commission yalidde mu nsi yaabwe olukwe negena maaso n'okuba nga ejingajinga out in Chamo. Aba opposition okuli Moise Katumbi, okuli n'abalala Denis Mukwege, n'abalala ab'enjawulo nga bano bonna babadde balwanyisa President Felix Tshisekedi bavudde ne bawakanya ebyavudde mu kulonda ku security ey'amaanyi eyabadde mu maka g'abantu bano. Moise Katumbi oluvannyuma lw'akalulu bamusibira awaka nga tasobola kufuluma. Amakage bagetuluza amaje aga FARDC era twalabako abantu bangi abagala presidential candidate ono Moise Katumbi abayingira mu makage nga bagamba nti omuntu waffe tuteekeddwa okumukuuma tetusobola kumulekerera ng'ali yekka. Abakyala bangi balabikako makago mukulu ono presidential candidate Moise Katumbi wabula nga essaawa yonna President Felix Tshisekedi ajja kuba alayizibwa nga president omujja ku side ya M23 bo bakyewera bagamba nti ke kaseera okubanga balwanyisa gavumenti eno ya President Felix Tshisekedi era bavaayo mu kibiina kyabwe ekya AFC nga bagamba nti bateekeddwa okujjako gavumenti eno. Ka tujjukire bulungi nti abayekera bana ba M23 abamu n'aba opposition abamu okuli ne yaliko Electoral Commission Chairperson mu ggwanga erya DRC nga naye yeegatta ku kibinja kino ekya M23 awamu n'ebibinja ebyabayekera ebyenjawulo nga basisinkana Nairobi omwaka guwedde 2023 December nga bano bali mu kuteesa nga bagamba nti bateekeddwa okujja ku gavumenti y'omukulu ono President Felix Tshisekedi era nga bano beewera okuwamba gavumenti ya DRC. Kati okulwanaganako kukyagenda maaso naye nga ebya M23 si birungi olw'ensonga nti baba kubye bubi nnyo babakasukira bomu ez'okumukumu nga tebawumuzaako. Stay tuned and don't forget to subscribe.